tugendeko e Masaka. Kampuni y'Abachina eya OLUTOBAZI kakati neno kizuuliddwa nti eyikuula omusenyu mu ntobazi ez'e Nakigga eri mu Bukakata kivudde ku batuuze okuloopera abakulembeze nga bagamba nti enzizi zaabwe zitandise okubeera nga zikalira era nabo bwe bati basitukiddemu ne bagenda okuzirambula basanze nga bano bayiikuula dda omusenyu mu kitundu kino. Baliko ebiragiro bye bayisizza ebikakali eri Abachina bano. Abakulembeze mu district y'e Masaka bayisizza ebiragiro eri kampani y'Abachina eya OLUTOBAZI ebadde etandise okuyiikula omusenyu mu lutobazi lw'e Nakigga olusangibwa mu ggombolola y'e Bukakata kyokka nga tebagoberedde mitendera gyetaagisa. Abakulembeze bano nga bakulembeddwamu akulira okulwanyisa okutyobola obutonde bw'ensi mu Greater Masaka ASP January Kusiimwa beesitudde ne balambula olutobazi luno oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu batuuze ku byalo okuli Kasanje ne Nakigga nga enzizi zaabwe bwe zoolekedde okusaanyizibwawo wabula ekibajja enviiri ku mutwe kwe kusanga nga Abachina bano batandika dda okuyiikuula omusenyu. Ng'oggyeko okusima omusenyu ate era kizuuliddwa ng'aba kampuni y'emu basaya yiika z'ekitoogo ezizuukamu 3 mu kifo kye kimu awamu n'okusimamu emikutu n'ekigendererwa ekyokwagala okulima. Basaawa ekitoogo kino nga tekiri mu lutobazi wano ekyapa kye baakubawo ettaka baalisaba kuva Kalungu ate ettaka liri mu Bukakata. ASP January Kusiimwa avumiridde ebikolwa by'abantu abatandise okujingirira ebyapa mu bifo ebirimu entobazi awamu n'okukoleramu emirimu egitakkirizibwa mu mateeka mu bitundu ebyenjawulo mu district za Greater Masaka. Tosobola kwonoona olutoogo ng'oteekamu olufuuyira ate n'oluteekako n'omuliro n'oteekamu emikutu amazzi gasobole okukola ki okutambula olwensi ekole ki eggwemu amazzi. Alozias Juko ssentebe w'eggombolola y'e Bukakata ategeezezza nga bulijjo bwe babadde batuukirirwa abatuuze okuva mu byalo bino nga babalaajanira babayambe ku Bachina bagenda okumalawo olusaalu nga basaanyaawo ebifo mwe bajja amazzi nga tebamanyi kiriyo naye kimubuuseeko ku kyasanzeeyo. Kati bano nzija baga nti bakolera mu bukyamu kubanga eggombola tebamanyi tebali musolo gusasulwa ate ekirala bakolera mu kitundu nga tebayina bisaanyizo bye bakkiriza kuba tutubuuza be tusanzeewo tubona kimu kye batulaga kivumbi naye kati essaawa eno ebintu bigenda mu maaso kyamanyi olesolo nangamba tabimanyi ate nga bali mu eriyaayi mu Nakigga. Joseph Kintu ssentebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku ttaka mu ggombolola y'e Bukakata ategeezezza nti ettaka eryo balimanyi nga lya lutobazi omuli n'enzizi eziwa amazzi abantu okuva mu byalo ebiwerera ddala 2. Kola balinga abasaawa ebinaakanira nze ndoza n'okujjayo mulungu wange gusoosebwa kubanga siiwa nnyo obudde kintu kikolekole kubanga tewakyali kwenaaka naye bwe twakimanya twayita ekikwatako ntugamba muleeta ekyapa twagenda okutuukayo nebyapa binengeri kibyeyambisa ate empapula ezimu ku zaffe zetusindika mu land board ezikola ki tusanga nga waliwo ezimu ze baakozesa naye nga waliwo bye batatuukiriza ekiraga nti byali fajjali. Bo abatuuze omusango bagutadde ku bakulembeze nti be basinze okwekubana n'abagagga okusaanyaawo obutonde. Ebyapa tubiyina wano ku gundi naye ate ngenda okuzuula obulungi nga ate nyini batwatekawo akakiiko ne komiti bakoze nabo omulimu munene. Omulimu gwe bakola tebamaze okulyetooloola buli basanga bakubulira ate tulaba nabo bali mututundako butunzi ttaka lyonna. Ate bwe banaaba baagula ettaka kati ate batwala ttaka balisomba balitwala baagula kulima baagula kusomba ttaka sitwamanya kye baagula twetaaga tutunule mu ndagaano zaabwe tumanye ekituufu kye bakola. Bya Ronald Mukisa, Salt TV, Omunyo.